Mulinyala party ne ya mwari yamwe mtukirivu. Amina. Chitafu ali muguru erinyalo litibwe obwakabaka bwobuje beyagala ekolebwe mu nsi nga ekolebwa muguru otwemere yaffe ya bunaku sonywe ebibi byaffe nga naffe sunywa atukola obubi totwala mukemebwa naye tokole mu bubi amina. Mirembe Maria ojudde nemo mukama ali naawe waweebwa omukisa mbakazi bonna ne Yezu omwana w'endayo ne wa mukisa. Maria omutuukirivu nyina wa Katonda otusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ojudde neema omukama ali naawe waweebwa omukisa mbakazi bonna ne Yezu omwana w'endayo ne wa mukisa. Maria omutuukirivu nyina wa Katonda otusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ojudde neema omukama ali naawe waweebwa omukisa mbakazi bonna ne Yezu omwana w'endayo ne wa mukisa. Maria omutuukirivu nyina wa Katonda otusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died and was buried. He descended into hell, and on the third day he rose again. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, life everlasting. Amen. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord and Savior, Jesus Christ, in atonement for our sins and the sins of the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dear beloved Son, our Lord and Savior, Jesus Christ, in atonement for our sins and the sins of the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dear beloved Son, our Lord and Savior, Jesus Christ, in atonement for our sins and the sins of the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dear beloved Son, our Lord and Savior Jesus Christ, in atonement for our sins and the sins of the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world.
For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dear beloved Son, our Lord and Savior, Jesus Christ, in atonement for our sins and the sins of the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his awful passion, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. O blood and water which gushed forth from the side of Christ as a fountain of our mercy, I trust in you. Blood and water which gushed forth from the side of Christ as a fountain of our mercy, I trust in you. Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Munguru ba malaika bakuita kabaka nafabantu munsiza fe tukuita lyanyafe munguru ba malaika bakuita kabaka nafabantu munsiza fe tukuita lyanyafe ekitibwa kya Maria kibune mu nsi yonna tumweyune atujune atwale myoyo gyaffe ekitibwa kya Maria kibune mu nsi yonna tumweyune atujune atwale myoyo gyaffe abalwala n'abadaga tumukunganireko anatukubagizanga eddembe linaddawo ekitibwa kya Maria kibune mu nsi yonna tumweyune atujune atwale myoyo gyaffe ebibi byaffe nga bingi tugende eri Maria yagonza Katonda nnyini okubitusonyisa ekitibwa kya Maria kibune mu nsi yonna tumweyune atujune atwale myoyo gyaffe. The glorious mysteries, the first glorious mystery.
the resurrection of our Lord Jesus from the tomb. I pray that may the Lord raise somebody. May the Lord raise you from the tomb. May the Lord be with you. Kama kuzukize muntana zabafu. Kama kuzukize of your navy kusiva. May the Lord raise you in your business. May the Lord raise you in your prayer intention. May the Lord raise his blessings upon you. I pray that may the Lord raise you from the kind situation, the hard situation you may be facing. Mukama akuzukize, mukama akubireyo, mukama asumulure, mukama amenyemenye, buli mbeera yonna ekusiba, Katonda omulungi agikutule, buli maanyi ga mubi gonna agakwambala, mukama agakutule, ebisiraani ebikolimo n'eddogo, mukama abikutule. Njagala okukoowoola amaanyi ga Katonda gakusisinkane. Njagala okukoowoola amaanyi ga Katonda gakusumulule. Buli kyonna ekikusiba, omukama akusisinkane, akulwanire. Buli kyonna ekikulemesa, Katonda omulungi akusisinkane, akikutule. Olina embeera ekulemesa, olina amaanyi g'omubi agakulumbagana. Oyo kabaka wa bakabaka, oyo omulwanyi w'entalo, akusisinkane, akulwanire. Buli kyonna ekikulemesa, buli kyonna ekikulumbagana, ebirwadde-rwadde ebyo ebibadde bikulumbagana, ebirwadde-rwadde ebibadde bikusisinkana, njagala okusabirako, omukama akusaasire, omukama akusumulule. Njagala okutula myoyo emigwagwa gyonna egikusisinkana, mukama agikutule. Mukama akulukuse buli mbeera n'amaanyi g'omulabe gonna agakusisinkana. Mukama akole ebyewuunyisa mu bulamu bwo. Mukama akole ebyettendo mu bulamu bwo. Mwoyo akole eby'amaanyi mu ggwe era akwewuunyise. Buli lujegere lwonna olukusiba, Katonda omulungi alukutule, alunanze era alutwale wansi w'omusaalaba. Wansi w'omusaalaba awali amaanyi agasumulula, omukama asumulule. Buli kijegere kyonna ekikusiba, omukama akikulukuse. Buli maanyi ga sitaani n'amaanyi g'eddogo gonna agakulumbagana, kabaka wa bakabaka agakulukuse. Tusabira obuwanguzi mu linnya ettukuvu erya Mukama waffe Yesu Kristo. Ng'amazzi gano bwe gakulukuta nga gatambula, omukama bw'aba akulukusa byonna ebikusiba, mugambe nti Mukama, nga bwe watonda amazzi ago ne gakulukuta, nange kulukusa buli mbeera ennumbagana. Kulukusa amaanyi g'omubi gonna agannumbagana, abatulibwako amaanyi g'omubi setaani nga gakwetolodde, omukama agakulukuse agakuggyeko. Buli kyonna kyonna ekikwambala Mukama akikutule, amaanyi ga Katonda gakusisinkane. Nangirira okusumululwa, nangirira obuwanguzi, nangirira okusumululwa, nangirira obuwanguzi. Mu linnya lya Yesu nangirira okusumululwa, mu linnya lya Yesu nangirira obuwanguzi, nangirira okuwonyezebwa, nangirira obuwanguzi. Mu linnya lya Yesu nangirira okuwonyezebwa, nangirira obuwanguzi. Anti Yesu gwemu ogw'obulamu ogukulukuta nga guva mu ffe. Kwe tusena ne tunywa ne tufuna amaanyi. Kwe tusena ne tunywa ne tuwona endwadde. Okwo kwe tusena ne tunywa ne tufuna amaanyi. Kwe tusena ne tunywa ne tuwona endwadde. Okwo kwe tusena ne tunywa ne tusumululwa. Amaanyi ga Katonda gakusumulule. Amaanyi ga Katonda gakuwambale. Amaanyi ga Katonda gakusumulule. Receive the power of the Lord. Yambala amaanyi ga Katonda, yambala ekisa kya Katonda, yambala obuyinza bwa Katonda, buli mbeera ekusiba esumululwe. Mukama atambule, yatambula ku mazzi e Galilaya, atambule mu bulamu bwo ng'akusumulula. Yatambula ku mazzi e Galilaya, atambule mu bulamu bwo ng'akyusa. Kandi Mukama, ng'amazzi ago bwe gakulukuta, nange ebinnumbagana bwe nkusaba obikulukuse.
ng'amazzi ago bwe gakulukuta Mukama, nange bwe nsaba okutulukuse buli kyonna kyonna ekinsiba, okulukuse ebirwadde, okulukuse ebinsiba, okulukuse amaanyi g'omubi, kama atambule nga bwe yatambula Galilaya, atambule mu bulamu bwo, atambule ng'asumulula, atambule ng'akola eby'amaanyi, atambule ng'akola eby'ettendo. May God touch and heal you. May God cleanse you. May God empower you. May God heal somebody. I pray in the name of Jesus that someone may be delivered. I pray in the name of Jesus that someone may be delivered. I pray in the name of Jesus that someone may be delivered. Saba mulinye rya Yesu wabewo asumululwa. Saba mulinye rya Yesu wabewo asumululwa. Wabewo akufulwako ebijegere, wabewo ayambala amanyi ga Katonda. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hey Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hey Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hey Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead our souls into heaven, especially those who are most in need of thy mercy. The second glorious mystery, the ascension of our Lord into heaven. I want to pray for you, that may the Lord lift you high. I want to pray for financial breakthrough. Some of you are praying that may the Lord bless your finances, that the Lord may bless the work of your hands. So I pray that may the mighty Lord visit you. May the mighty Lord bless the work of your hands. May he lift you high. May he empower you. May he save you from the power of darkness. May he be with you in whatever you do. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us.
Lead us not to temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls into heaven, especially those who are most need of thy mercy. The third glorious mystery, the descent of the Holy Spirit upon Mary and the apostles. I want to pray for you that may the Lord send the gift of the Holy Spirit upon you. Yagalo kusabirako w'Oluganda mukama asindike amanyige agamo y'omutuukirivu mu bulamu bwo. Receive the Holy Spirit. Moyo mutukuvu w'emanyi gange, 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 moyo mutukuvu w'emanyi gange. Ne bwe mba nga sirina amaanyi, moyo w'emanyi gange. Ne bwe mba nga sirina amaanyi, moyo w'emanyi gange. Moyo mutukuvu w'emanyi gange, moyo mutukuvu w'emanyi gange, moyo anungamya w'emanyi gange, moyo ampa amaanyi w'emanyi gange, moyo mutukuvu w'emanyi gange, moyo wa Mukama w'emanyi gange. Muyite moyo mutukuvu w'emanyi gange, moyo mutukuvu w'emanyi gange, moyo anungamya w'emanyi gange, moyo awonye ndwadde w'emanyi gange.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead our souls into heaven, especially those who are most in need of thy mercy. In the fourth glorious mystery, the ascension of the Blessed Virgin Mary into the assumption of the Blessed Virgin Mary into heaven. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Oh my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead our souls into heaven, especially those who are most in need of thy mercy. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. The 5th glorious mystery, Mary's coronation as the Queen of Heaven and the Queen of Apostles. Hail Mary, our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead our souls into heaven, especially those who are most in need of thy mercy. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor burning children of Eve, to you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, O most gracious advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, shown to us the blessed fruit of thy womb, Jesus, O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Pray for us, O Holy Mary, Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, that we to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection through the same Christ our Lord. Amen. Ayi Yesu mulungi tuli mu maaso go tuzze gy'oli tukunoonya emitima gyaffe gikwetaaga njagala okwanjula abaana bo bano bonna
mumaso getabire nakuloyo ngankusaba bonna oba womukisa ngankusaba bonna oba sumulule Yesu tuze joli kubanga tukwetaga tuli mumaso go Yesu tuli mumaso go tuze tukunonya tuli mumaso go tuli mumaso go Yesu tuli mumaso go tuze tukunonya tuli mumaso go tuli mumaso go Yesu tuli mumaso go tuze tukunonya tuli mumaso go tukunonya emitima jaffe gikwetaga tukunonya Yesu tuli mumaso go wali wabalwadde tukunonya emitima jaffe gikwetaga tukunonya Yesu tuli mumaso go tusumulule mukama tukunonya emitima jaffe gikwetaga otusonyiwe Yesu tukunonya Yesu tuli mumaso go tuli mumaso go Yesu tuli mumaso go tuze joli tuze tukunonya tuli mumaso go tuze tunonya tuli mumaso go Yesu tuli mumaso go tuze tukunonya tuli mumaso go You are holy, you are holy, you are holy, Son of God. You are holy, you are holy, you are holy, Son of God. You are holy, you are holy, you are holy, Son of God. You are holy, you are holy, you are holy, Son of God. Abba, Father, and Lord Jesus Christ, here in your presence, we believe, as you said, that you will remain always with us in the sacrament of the Holy Eucharist, that you are with us in the Holy Sacrament of Eucharist in the Tabernacle. Father Lord, I pray that you bless all your children present here in this prayer. They have their special needs, Father Lord. I ask you, Lord, to bless and protect them. Jesus, I know that you can hear and answer all our petitions. So I pray, my Lord and God, Jesus Christ, our Savior, that you visit all your children. There are those who are seeking for employment opportunities. I ask you, Lord, that you bless them. There are those who are praying that they may receive healing. I pray, Lord, that you may touch them. I pray for those who are searching for employment opportunities, Father, that you may listen to their prayers. I pray for the sick, Lord, that you may heal them. Those who are being attacked by evil spirits, Lord, I pray that you may heal them. Lord, come and be with your people. Come down, Lord, and be with your people. Come down, Holy Spirit, and be with your people. Come down, Holy Spirit, and be with your people. Come down, Holy Spirit, and be with your people. Come down, Holy Spirit, and be with your people. Come down, Holy Spirit, and be with your people. Come down and be with your people. Gula omutima go Yesu mwanjulire kyetaago kyo. Mwanjulire essaala y'omugambo nti Yesu ndi mu maaso go. I am in your presence, Lord Jesus.
and I want to present my intention, present that intention before the holy tabernacle of our Lord, believing that Christ is with us here, because he says one or three or two gather in his name, he's always in their midst. And I believe that the Lord is in our midst, ready to listen and answer our prayers. Yetesetese okuwulira era n'okuddamu essaala zaffe, yetesetese okutusumulula, yetesetese okutugabirira. Twagala okwenenya Mukama olw'ebibi byaffe. We want to say sorry for the many sins we have committed. We want to say sorry, Lord, for the sins we have committed, Lord. Have mercy on us for our sinful nature. Have mercy on us, Lord. Forgive us all our sins and open up the gates of heaven, that your blessings may flow in our lives, that your blessings may flow in our lives. Send forth your blessings, Abba Father. Send your blessings, Lord Jesus Christ. Send your blessings, O Holy Spirit. Moyo mtonzi yangu wa ochalira wakwegomba Jusabe dune nemazo Ei mioyo jabatondevo Oiti wa Musa seze Ensule obu wanguze Chitone chitatoneka Gwe muliro gwe kwa gala Tumulise mitima Tulabe patribe subiza Tukulembere mufena O tu wanguze moyo Moyo mutonzi yangu wa Ochalira bakwe gomba Juza bendu nene mayo Ei mioyo java tondevo Yesu Yesu omute fundala chenkusaba kwekumanya omutima gwo chenkusaba kwekumanya omutima gwo Yesu Yesu omute fundala tuwanyise mitima po mutima gwo tuwanyise mitima po mutima gwo Yesu Yesu omute fundala twalo gwange gukuwande gwe mutima gwo twalo gwange gukuwande gwe mutima gwo Uli Katonda wa mawanga Uli Katonda w'ensozi Yesu Uli Katonda w'ebiwonvu
katukuleko ufuge uli katonda wa mawanga uli katonda wensozi yezo uli katonda webiwomvu katukuleko ufuge Yezu tuli mu maso go, we are in your presence. And Father, Lord, Lord Jesus Christ, God the Holy Spirit, we pray that you bless us and protect us and guide us in whatever we do. Nsaba Mukama Yezu oyo ali mu tabernakulo mwena abawo mukisa asumulule ebyo byonna ebibasiba era akutule ebyo byonna ebibalumbagana. Tinzania chalindwa Zania kowola Zania sembeze walero kumbagayo mukama Zania kowola Zania chalindwa Zania sembeze walero kumbagayo mukama Zechensaba mukama gwazo lwalero Ngobwo kufa bukomye buti twala jobera Zania kowolwa Zania chalindwa Zania sembeze walero kumbagayo mukama Ekitiibwa kyenfunye kati ate kiri nani Okuchazo mutonzi weguru nze randi munguru Zania chalindwa Zania kowolwa Zania sembeze walero kumbagayo mukama Katwambuka bayite mukama Entande tuse Musa gambise baise katingambie mwena wetegese Zania kolwa Zania chalindwa Zania sembeze walero kumbagayo mukama Ai Maria mango mwagalwa lero ngambe ntya Okuchazo mwana udala gwe wazala noyonsa Zania kowolwa Zania chalindwa Zania sembeze walero kumbagayo mukama Zania wange kowolwa Zania chalindwa Yezu munange Zania sembeze walero kumbagayo mukama Febani abali mu maso go Yezu nga tukwanjulira esala zaffe mu maaso ga tabernakulo yo nga tukkiriza nti eyo ennyumba yo mw'otudde muwangama era n'ofuga ate era n'okola ebinene. Fuga Yezu, fuga. Fuga Yezu, fuga. Katonda wa Sayuni empologoma ya Yuda fuga Yezu fuga obulamu bwaffe fuga Yezu fuga fuga Yezu fuga
Katonda wa Sayuni empologoma ya Yuda fuga. Yesu fuga mitima jaffe fuga. Yesu fuga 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 sebo fuga. Yesu fuga. Katonda wa Sayuni empologoma ya Yuda fuga. Yesu fuga bana bo bano fuga. Yesu fuga birwande byonna fuga. Yesu fuga. Katonda wa Sayuni empologoma ya Yuda fuga. Yesu fuga balabe baffe fuga. Yesu fuga. Fuga. Yesu fuga. Katonda wa Sayuni empologoma ya Yuda fuga. Yesu fuga mirimu jaffe fuga. We mukama fuga. Fuga. Yesu fuga. Katonda wa Sayuni empologoma ya Yuda fuga. Yesu fuga. Fuga Yesu, fuga. Fuga emitima jaffe, fuga obulamu bwaffe, fuga byonna ebitusiba, era otwambaze amaanyi go, otulage ekisancho olwaleero. Abooluganda baagalwa, olwaleero mu ngeri enjawulo, ogenda kukozesaayo eddakiika emu, ogenda kuteekako wano abantu batonotono, naye manya nti eddakiika emu. Osabe esaala ng'osaba esaala yo ojanjule mu maaso ga Yesu awo kuba nkimanyi Yesu atuwulira okuva gye twatandikidde esaala zaffe wherever we started our prayer with the divine mercy with the rosary and now we are here in his presence atuwulira twegayirira era esaala zaffe aziwulira bulungi so I'm going to invite you I'm going to send in your requests naye nkwegayiridde okusobola okuwa n'abalala ka chance mwenna musobola abatonotono abanaasobola kozesa eddakiika emu and present your prayer mu maaso ga Yesu toyogera bingi kuba yabitegedde dda yanjulayo kimu kyanjule omusabe jangu wano tuli mu ssaala tobuuza mukama mulungi biki biki genda bugenzi mu maaso gwe weebaze ate omukama omusabe I repeat omusabe Gati Yesu chino Yesu chino Yesu chino Yesu chino Yesu chino Nsaba mwana wa Katonda asobola okunyamba asobola okuzimba ennyumba yange egwe mu linnya lye taata Saba umana wakatondo mlamu ansubudule. Anzijia mumabanja genina. Eda nsubudu zimbe nyumba yange egwe mlinye liye. Mamunetu waka. Umana wakatondo mlinye liye tata. Nyamba nsubudule zimbe nyumba yange egwe mlinye liye tata. Nsubudule amabanja gona genina. Obusibe bonna bwe ndimu obumulabe sitaani bukutuke mu linnya lye taata. Mwana wa Katonda. Mukama Katonda wange nzize mu maaso go. Onsemulule byonna mukama Katonda wange. Nga mukama ndeete ennyumba y'abazadde bange mukama nagitandikako nsabe gwe. Mukama nga ndi ne Dubai nsaba visa. Bankubiremu visa. Kyo kyange kireme kunsala mukama sente zange ozibule singo ziwe omukisa taata. Nsobole okufuna poloti this year mukama Katonda wange nkusaba. Owulire saala zange. Osangula maziga mukama Katonda wange nsibye nga mpita mu linnya lya Kristo Nazareth wulira saala zange
Thank you, Jesus. Bulaza nsaba Mukama amponye eriiso erinnuma n'omwana bange Mukama abaye omwoyo w'amagezi era nsaba ne bakama bange basobole okunsasulanga amangu ssente zange. Saba esaala Yesu ali awo mu tabernakulo tosaba nze saba Yesu wuuyo mugambe awulira. Bulaza nsaba Mukama amponye eriiso. Nsaba Mukama amponye eriiso erinnuma era nsaba Mukama Yesu nsaba okutuula mu bakama bange basobole okunsasulanga ssente zange amangu era nsaba Mukama abaana bange bajjuze moyo w'amagezi okumanya n'okutegeera. Kama webazibwe Father, nze nsaba kama Katonda nyambe kuba maze emyaka 5 mu bufumbo naye nga siyina mwana. Nsaba Katonda nkyale kati resita ekiro kyaleero amponye endwadde zonna abasawo nagendako mu ddwaliro ne bangamba enseke zazibikira amagi matono. Nsaba Katonda nkyaleko ekiro kyaleero amponye. Yanjula essaala mu maaso ga Yesu togamba bulaza nsaba gamba Yesu wuuyo awo ali mu tabernakulo mugambe nti Yesu nsaba kino na kino na kino na kino mwanjulire. Yesu nsaba ekiro kyaleero ndi wano nfukamidde mu maaso go Yesu ekiro kyaleero nkyaliraako ewange ku bulwadde bwe nina Mukama ku myaka gy'emaze mu bufumbo taata kyaliraako ekiro kyaleero mponye obulwadde kubuzutulade bazasawo bwe bangamba bukyaganya okuwona taata nkyalirako ekiro kyaleero mponye. Kama akusisinkane akuwa omukisa Yesu akuwulire akukyalire nga bw'akyalira abalala naawe akukyalire. Tompitangako mulokozi Ngangu kola Ngamu chalira vano abalala Nangon chalire Tompitanga komulo Ngankukola Ngabuchalira bano Abalala Yesu nangena Ngonchalire ta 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 wange ngankukola ngabuchalira bano abalala nange tatana ngonchalire ita Yesu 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 wange ngankukola ngabuchalira bano abalala Yesu nangena ngonchalire ito moyo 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 wange ngankukola ngabuchalira bano abalala nange moyo na ngonchalire
z'omwana wa Katonda omulamu zijja mu maaso go mu ssaawa ya leero. Neewaayo mu maaso go nga nkwatulira ebyange byonna ebyansiba ebitali birungi okuva mu kika ky'ewaffe eri ssenga wange eri abalala bonna abalabe bange bonna abampiganya Yesu mwana wa Katonda omulamu nsaba kunsomolola mu buli mbeera. Nsaba Mukama Katonda omulamu nsobole ozimba ennyumba yange mpe ssente nkole ne ssente ndeme kukola nga ziyitamu nsobole okuzimba ennyumba yange mu linnya lyo Taata. Yansumbe mulujegere omulabe sitani kwe yali ansibye mu bizibu ebingi yansumulula nebaza Yesu kubanga yansumulula yansumulula nze yansumulula nze kulujegere omulabe setani kwe yali ansibye mu bizibu ebingi yansumulula nebaza Yesu kubanga yansumulula. Yesu sumulula abaana bo, abaana bo obawoye omukisa. Yesu sumulula abaana bo buli kijegere kyonna ekibasiba omulabe setaani kwabasibira ekijegeanti nagenda ku medico ne bangamba nina obuzibu bw'ekifuba so nsaba Yesu Mukama Katonda Yesu Mukama Kabaka onsumulule mu mbeera eno. Naddayo juzi nafuna omukisa ne banzijako omusaayi okwekuusa ku x-ray ekifuba. So nsaba Yesu onsumulule mu wiiki emu gye bampa egenda okuwera kulunaku nsobole okubanga mpitawo viza yange zibwe bujja kubanga ke kati kukaka ensiga z'okubanga nze obulamu bwange enkulu. Webala Yesu, webala Ayi Katonda wange. Amina. Brother, tweyanziza tweyanzike. Byonna bisobola tewali kimulema. Byonna bisobola tewali kimulema. Ngamba byonna bisobola oyo tewali kimulema. Byonna bisobola Mukama tewali kimulema. Ngambye byonna biwangula Yesu tewali kimulema. Byonna bisobola tewali kimulema. Ngambye ebirwadde bya bisobola Yesu tewali kimulema. Byonna bisobola tewali kimulema. Ngambye n'ebikusiba bisobola Yesu tewali kimulema. Byonna bisobola tewali kimulema. Byonna biwangula tewali kimulema. Byonna bisobola tewali kimulema. Ngambye n'ebikuluma bisobola Mukama tewali kimulema. Byonna bisobola tewali kimulema. Yesu byonna bisobola tewali kimulema. Byonna bisobola tewali kimulema. Ngambye byonna bisobola oyo tewali kimulema. Byonna bisobola tewali kimulema. Ayi Yesu, nfukamidde maaso go, nsaba osumulule amagenda gange, ntuukirize ebirooto byange Mukama. Ne bakama bange bansasule ssente zange basobole okuzisindika.
Yezu nsaba okyusa obulamu bwa famire yange ne mami wange Mukama Katonda muwa bulamu obulungi. Mukama onsaasire buli kye nkwatako omukono okiwa omukisa. Amen. Yezu wange bere nsulo amazzi amalungi kw'ensena n'ennywa ganda kasinde. Ne bwe mba mu ddungu beera nange tondekerera Yezu mpa amaanyi kuba nnyinza okubyonoona. Yezu mpulira nkwetaaga kwegomba jangu gyendi tube ffembi. Yezu mpulira nkwetaaga kwegomba jangu gyendi tube ffembi. Gwe kubo gwe bulamu gwe kitangaala ekimmulisa awali enzikiza ndaba ngwe amazima gange. Yezu mpulira nkwetaaga kwegomba jangu gyendi tube ffembi. Wobeera Mukama nga walungi nga tewaviika bubeera nange mu mukwano mwekusifu. Yezu mpulira nkwetaaga nze nkwegomba jangu gyendi tube ffembi. Ayi Yezu tuze mu maaso go era nga nkusaba ebyonna ebya blocking aba destiny helper bange Mukama, byonna emyoyo gya famire egitutambulirako Mukama tuyambe, Mukama nyamba onsumulule yonna omulabe gyansibira. Byonna ebyalemesa amagenda gange Yezu mbiteeka mikono gyo, ombeere onsaasire. Nkusaba byonna ebiyimiridde mu magenda gange ayi Yezu obiggyewo kubanga buli kimu okisobola, era mubisabe byonna nga nzikiriza mu Yezu Kristo Mukama waffe. Amen. Miracle worker, you are the miracle worker, come and do a miracle. A miracle today, come and do a miracle today. Miracle waka, miracle waka, you are the miracle waka, come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Yahweh, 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 your name is Yahweh. We have a miracle working God, your name is Yahweh. Yahweh, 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 your name is Yahweh. We have a miracle working God, your name is Yahweh. Destiny changer, you are the destiny changer, come and change our destiny tonight.
Come and change our destiny tonight. Destiny changer, destiny changer. You are the destiny changer, Father Lord. Come and change our destiny tonight. Come and change our destiny tonight. Yahweh, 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 your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yahweh, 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 Yahweh. Your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yah. Oh, your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yah. Yahweh, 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 Yahweh. Your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yahweh. Omtukuvu ngaze zisinza kusigalanga wendi vanangu moyo umoyo omtukuvu ngaze angaze jendi siinza kusigalanga wendolo kubanga sumulula Asumulula byonna ebyansibo wenda asangula amaziga gange ayugumya byonna ebyansibo wenda zesinza kusigalanga bwendi Ai Yesu musumba omulungi nze mu maaso go kitange nze mu maaso go okunsasira nga nze namala Kalolini onsasire Yesu olugendo lwange lwengenda okutambula olunaku lw'enkya nsobole okulaba omukisa ate ne gye ngenda babosi bange leka Yesu nsookeyo nteekemu okuganja mu babosi bange ekitiibwa ky'amawanga gwakola ebikulu n'ebinene leka onkolere leka onkulembere ekitiibwa ky'amawanga Yesu Ayi Yesu omusumba mulungi mukama saba abaana bange taata bakuume e Uganda na Katonda babirye bawe omwoyo w'okumanya n'okutegeera Yesu bawe ennyonta y'okusaba y'okunoonya ayi Yesu omusumba mulungi mukama Yesu kuma mama wange ky'omukisa Joyi Yesu kuma maka gange Yesu leka olugendo lwange lwengendamu enkya olunaku olw'enkya babosi bange taata nsange nga bandindiridde basobole okunyenereza mu kitiibwa kyo Yesu omusumba omulungi
sabye nga mpya mu linnya erya Yesu. Amiina. Malaika omubaka omukama gwe antekera onkumanga nga buntasa bulijjo ne mukabikonna. Buen bangense kulugendo, tole manga kumpere kera, nonunga mia mumakubo, nonko mia ogulunji eika. Ayi Mukama, nebaza Mukama ekirabo eky'obulamu, mwebaza okumbeererawo wonna wonna gye nvudde n'ayimirira nange. Era Mukama nsaba nyongere omumanya, ayongere okundaga ekkubo ettuufu, ayongere okundaga amazima mu bulamu, okwagala n'omweyabuliza mu bulamu bwe. Nebaza nnyo nti olugendo luno lwonna lwe ndimu Mukama ambeereddewo, era nze muwaako obujulizi mu mbeera yonna gy'azze. Nga naawe brother, kuba we natandika osaba naawe, neeyongedde omumanya, era ekirabo kye nsaba kwongera kumanya Mukama, anzijjule ambeere wamu. Ekyo kye nsaba nga mpita Mama Maria, oyo omuzadde abeera atuwolereza ate era atugabirira. Nga tuli mu mwezi guno ogwa Ssappule, Mama Maria nyongera omusaba atutangaaze, atubeererewo, atuwabule ngaffe bannakazadde b'eggwanga. Byonna mbisaba nga mpita Mama Maria oyo omuzadde. Maria nyafe tukukwasiza, emyoyo jafe ojikumenga, tambulanga otulungamya, lero atere bulijjo. Nsaba Katonda anyambe ampe omukisa mu mikono gyange, antemere omuwanda ewa butali aguteekewo, awe omukisa famire yange, awe omukisa omwana wange, awe omukisa abazadde bange, ati abakuumi. Nsaba nga mpita mu Mama Maria mutunganyirizi waffe. Amiina. Ti Yesu nga mulungi muzira kisa, Yesu nga mulungi muzira kisa, mwesige yatwewa muzira kisa, muzira kisoyo muzira sa, Yesu nga mulungi muzira, musanja nga mulungi muzira kisa, Yesu nga mulungi muzira kisa, muzira kisoyo muzira kisa. Yesu ndi muwachi okumwebaza omukwano, ange yanzijeyo muzira kisa, muzira kisoyo muzira kisa.
Nkwagala n'omutima gwange nze nkwegomba nnyo nze Mukama oli mulungi wanjagala nkwegomba nnyo nze Mukama nkwegomba n'omutima gwange Mukama wange ndi wala Negombo kubera nawe nkutuke kojobera Kwegomba n'omutima gwange mukama wange ndi wala Negombo kubera nawe nkutuke kojobera Yesu Kristo ndi mu maaso gwe ekiro ky'olwaleero mukama nga nkwanjulira ekizibu kyange mukama omuzimu gw'obwavu buli kyenkwatako kifa buli kyenkwatako mukama sente zimpita mu ngalo mukama oba kiri mu famire oba kiri mu kika mukama byonna mbyekutulako mbiteeka wansi w'omusalaba gwe taata byonna mbimenyamenya mukama byonna mbimenyamenya mbiteeka wansi w'omusalaba gw'omuzimu gw'obwavu mukama katonda wange nkwekutulako nga neerangirirako omukisa mukama omukisa gw'owa jjajja waife Ibrahimu mukama mukama nange gw'obwompa ekiro ky'olwaleero mukama nkusaba onkyalire okyalire abazadde bange e Uganda mukama katonda wange obakuume obawe kye basinga okwetaaga mu bulamu bwabwe kye bayayanira mukama katonda wange okibabwe mukama odde mu saala zaabwe mukama katonda wange ebyo byonna mbisaba nga mpita mu linnya lya Yesu Kristo amen Yangu, Yesu yangu, tula munda yange. Yangu, Yesu yangu, tula ofuge munze. Ofuge omtima gwange, fuga obulamu bwange. Fuga ebyange byonna jangu ofuge munze amanyi go ganyambe nange Yesu nongose byonna ebyasoba bine ebizibu ebyensi mwe mpita nze bisenguke gwe Yesu ofuge calm down Lord Jesus calm down and be with me Calm down, Lord Jesus, calm down and be with me. Jangu, Yesu jangu, tula munda yange. Jangu, Yesu jangu, tula ufuge munze. Jangu, Yesu jangu, tula munda yange. Yangu, Yesu yangu, tula ufuge munze. Ni mukama tata, nkusiima kulw'obulamu bw'otuwadde ne famire yange. Mukama ngezezzaako kuya paasipooti yange n'abitandika ku gw'okutaano ne bigaana. Naye mukama asaba omwezi guno biyitemu nsaba essente mukama
kuba baasayo omutwalo ano mwetaano. Mukama asaba omwezi guno mpe ssente nsobole obitandikako ate biyitemu kuba mmanyi w'oli tewali kirema. Byonna mbisaba nga mpita mu ggwe Yesu Kristu. Amiina. Mpulira nayingidde mu kifo kino ne mpulira amaanyi ge ekitiibwa kye kirabisibwe leero. Mpulira Yesu ali wano, ye wabeera watukuvu, ye wabeera wakayakana, ye wabeera waliwe ekitiibwa. Mpulira Yesu ali wano, abange nayingidde mu kifo kino ne mpulira amaanyi ge ekitiibwa kye kirabisibwe leero. Mpulira Yesu ali wano, ye wabeera waliwo ekitiibwa, ye wabeera waliwo eddembe, ye wabeera waliwo okuwona. Abange mpulira Yesu ali wano, mpulira Yesu ali wano, mpulira Yesu ali wano. Gwe mmeme yange imba oluyimba, mpulira Yesu ali wano, mpulira Yesu, mpulira Yesu ali wano, ye wabeera waliwo amaanyi, ye wabeera waliwo okuwona. Abange ye wabeera waliwo ekitiibwa. Mpulira Yesu ali wano, nayingidde mu kifo kino ne mpulira amaanyi ge wabeera waliwo ekitiibwa. Mpulira Yesu ali wano. Mwayiriza nga simanyi eyo ya kutuufu. Wansiraako okuwayiriza abantu saazi. Twagala okwongera okwebaza Omukama ate atusobozesezza okubeera wano olwaleero. Twongere okumuwa ekitiibwa ate era twongere okumusaba. Essaala zammwe zonna ze mwanjudde mu maaso ga Mukama olwaleero, njagala okusaba Katonda oyo omulungi aziteekeko omukisa. I pray that whoever has presented their prayer before the Holy Tabernacle of our Lord, the presence of the Lord, I pray that may God hear and answer all your prayers. Ezo ze mwanjudde n'ezisigadde mitima gyammwe, nsaba Yesu omusumba omulungi oyo abasisinkane okwegayira kwammwe n'okuwanjaga kwammwe
akuwulire era abakolere ebyamaanyi abakolere ebyettendo. Eno yesala yange gy'oli olwaleero owooluganda. Ayi Katonda Kitaffe ominza wa buli kantu, tukwebaza olw'ekirabo ky'omwana wo Yesu oyo gwe watuwa. Yesu oyo gwe watuwa abeera naffe bulijjo, tukusaba atuwe omukisa gwe. Tufukamidde mu maaso g'ettabernakulo ey'omwana wo Yesu nga tusaba aggulewo emikisa gyaffe, nga tusaba atwambaze amaanyi. Byonna bye tusaba tusaba omusumba omulungi Yesu oyo akkirize okubiteekako omukisa era n'okutugabirira. Abaana b'abali wano bonna nkusaba Yesu obasumululire emikisa gyo, abalwadde obawonye, abakaaba obasangula amaziga, abanakuwadde Mukama obawe essuubi, abaweddemu essuubi obaddize essuubi, waliwo abaweddemu amaanyi obaddize amaanyi. Kkiriza okutambula otusisinkane ate era okole ebyewunyisa mu bulamu bwaffe. Akaseera ke tumaze mu maaso go Yesu kaleme kutufa busa. Tujjukire olunaku lwe twafukamira mu maaso go Mukama, ne tukusinziira ne tukusaba Mukama wabeewo ekyamaanyi ekikolebwa mu bulamu bwaffe, era tukusaba otambule okole ebyewunyisa, tukusaba otambule okole ebyettendo, tukusaba otambule okole ebyekitiibwa. Tusabye nga twebaza, nga tuyita erinnyaffe Bikira Maria, ate wamu ne Yosefu omutuukirivu oyo atata kutuwolereza eri gwe Yesu, ate ne nnyaffe Bikira Maria atata kwanjula sala zaffe mu maaso go. Tambula, tambula Yesu, tambula tukulabe, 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 tambula ne mu kiro kino, tambula tukulabe, tambula, tambula Yesu, tambula tukulabe, tambula ne ku mirimu gyaffe, tambula tukulabe, tambula, tambula Yesu, tambula tukulabe, tambula ne mu ngendo zaffe, tambula tukulabe, tambula, tambula Yesu, tambula tukulabe, tambula ne mu balwadde bonna, tambula ng'obawonya Mukama, tambula, tambula Yesu, tambula tukulabe. Kati ntera awo w'osinzidde ate tumalirize mu maaso ga Yesu, tumalirize. Ntera awo w'osinzidde wandika right where you are right now, and we pray for God's blessing in the presence of Jesus. Take awo w'oli tumukowola, abali Sweden Mukama akuwa omukisa, Sweden Mukama bampera omukisa, abali Iraq Mukama bawa omukisa, abali Abu Dhabi Mukama akumpera omukisa, Dubai Mukama akuwa omukisa, France Mukama akuwa omukisa, Dubai Mukama akuwa omukisa, Dubai Mukama akuwa omukisa, America Yesu abawa omukisa, Uganda Mukama abawa omukisa, Dubai Mukama abawa omukisa, South Sudan Mukama akuwa omukisa, South Africa Mukama akuwa omukisa, Abekata Yesu abampera omukisa, Kampala Yesu akuwa omukisa, UAE Mukama akuwa omukisa, Masajja Mukama akuwa omukisa, Kireka Mukama akuwa omukisa, abali Iraq Mukama akumpera omukisa, Kata Mukama abawa omukisa, Yesu abampera omukisa, Buganda Saudi Mukama akuwa omukisa, UAE Mukama akuwa omukisa, Dubai Yesu abampera omukisa, Aliruwero Mukama Yesu akumpera omukisa, Kuwait Mukama akuwa omukisa, Saudi Arabia Mukama namu abampera omukisa, Entebbe Mukama abawa omukisa, Luwero Mukama akuwa omukisa, Denmark Mukama Yesu abampera omukisa, Jordan Mukama asumulule, Jordan Mukama asumulule, Kata Mukama asumulule, Gomba Mukama asumulule, Saudi Arabia Mukama basumulule, bannanga ba US Mukama akusumulule, Canada Mukama basumulule, abali Dubai Mukama asumulule, Saudi Mukama akusumulule,
kowola amaanyi ga Katonda gabasumulule wonnawo osinzidde Mukama asindika ebirungi bye bisumulule jinja Mukama nsumulule oli luddawa wonnawo oli Mukama nsumulule Dubai Mukama nsumulule UAE Mukama nsumulule Mukama byonna bye musaba bisumulule wonnawo osinzidde emirimu gyammwe agitekeko omukisa abanoonya empapula Mukama Yesu abatekeko omukisa abanoonya visa approvals Mukama abantereko omukisa abennamasuba Mukama bawo omukisa abasabira bakadde bamwe Mukama bawo omukisa abasabira abaana bamwe Mukama bampera omukisa businesses zammwe Mukama azimpera omukisa emirimu gyammwe Mukama agimpera omukisa buli kyemukwatako Mukama akimpera omukisa njagala okusaba Mukama bampera omukisa Mukama asumulule Yesu aveyo mu tabernacle asumulule esala zaffe we tumusaba awulira asumulule bannange Yesu abasumulule akole ebyamaanyi Mukama asumulule Mukama asumulule ayiwe ebirungi bye Mukama asumulule nterawo erinnya lyo kati Yesu asumulule nterawo erinnya lyo tukwanjule maaso ga Yesu bwe tunaba tusobodde batonotono nga tumaliriza tekawo erinnya lyo Mukama asumulule tukowole erinnya lyo Mukama akusumulule Mukama akusumulule Mukama akwambaza amaanyi tekawo erinnya lyo Mukama asumulule Jack Mukama akuwa omukisa Robert Mukama akuwa omukisa Sharon Mukama akuwa omukisa Agnes Mukama akuwa omukisa Yesu akuwa omukisa Joan Susan Mukama akuwa omukisa Dushime Mukama akuwa omukisa bannange Mukama akuwa omukisa Patricia Mukama akuwa omukisa Caroline Mukama akuwa omukisa Peter Mukama akuwa omukisa Ruth may God bless you Rona Mukama akuwa omukisa Petronia Mukama akuwa omukisa Betty Diana Mukama akuwa omukisa Mary Mukama akuwa omukisa Aliet Mukama akumpera omukisa Matrida Mukama akumpera omukisa Topista Mukama akumpera omukisa Wini Mukama akuwa omukisa Ashimire Mukama akuwa omukisa Matilda Mukama akumpera omukisa Helen Mukama akumpera omukisa Edith Mukama akuwa omukisa Sabina Mukama akumpera omukisa Sabrina Mukama akuwa omukisa Christine Mukama akuwa omukisa Grace Mukama akuwa omukisa Angela Polly Mukama akuwa omukisa Josephine Mukama akuwa omukisa Brenda Mukama akuwa omukisa Rachel Yesu akumpera omukisa Helen Yesu akuwa omukisa Gloria Yesu akumpera omukisa Nakato Mukama akuwa omukisa Viola Mukama akumpera omukisa Joel Mukama akuwa omukisa Maria Mukama akuwa omukisa Goleti Mukama akuwa omukisa Everine Mukama akuwa omukisa Eseza Mukama akuwa omukisa Jenny Mukama akuwa omukisa Jessica Mukama akuwa omukisa Margaret Mukama akuwa omukisa Sabo Mukisa kwa Katonda ne tugukubereko Christine Mukama akuwa omukisa Catherine Mukama akuwa omukisa Viola Mukama akuwa omukisa Ndagire Mukama akuwa omukisa Robert Mukama akuwa omukisa Gabriel Mukama akuwa omukisa Veronica Mukama akuwa omukisa Gabriela Mukama akuwa omukisa Evas Mukama akumpera omukisa Joan Mukama akuwa omukisa Florence Bridget Mukama akuwa omukisa James Mukama akuwa omukisa Lydia Mukama akumpera omukisa Monica Mukama akuwa omukisa Veronica Mukama akuwa omukisa Andrea Mukama akuwa omukisa Sylvia Mukama akuwa omukisa Ruth Mukama akuwa omukisa Teresa Mukama akuwa omukisa Nkolo omukisa gwa Mukama Erigwe Alex Jessica Mukama akuwa omukisa Macrine Mukama akuwa omukisa Monica Mukama akuwa omukisa Mebo Mukama akuwa omukisa Nita Mukama akumpera omukisa Ruth Mukama akuwa omukisa Era kusumulule Kath Christine Mukama akusumulule Evas Mukama akusumulule Tadeo Mukama akuwa omukisa Helen Mukama akuwa omukisa Lovisa Mukama Mukama akuwa omukisa Evas Mukama akuwa omukisa Mary Mukama akuwa omukisa Nakawunde Mukama akumpera omukisa Tadeo Mukama akuwa omukisa Ruth Mukama akusumulule Mwena Mukama basumulule Olivia Mukama akusumulule Mwambala amaanyi ga Katonda mwambala amaanyi ga Katonda Joyce Mukama abampera omukisa era asigale nammwe abankuumire era akole ebyamaanyi Whitney Mukama nawe akuwa omukisa Nakawuki Mukama akuwa omukisa Francis Mukama akuwa omukisa May God bless and bless every one of us as we continue to trust in him. Is a God who blesses us, is a God who protects us. Abampera omukisa mwenna ababadde omusaala yaffe okuva gye twatandikidde abatweyongiddeko wakati awo abanjudde ebyetaago byammwe n'abatabyanjudde bannange mwenna Mukama akkirize okubampera omukisa anti tuli mu kubeerawo kwa Mukama kubanga omukono gwa Mukama guli mu kuyita gusumulula buli ayina ekirwadde kisumululwe akayimba kagamba nti omukono gwa Mukama guli mu kuyita buli ayina endwadde genda kuwona omukono gwa Mukama guli mu kuyita buli ayina endwadde genda ngambye nti omukono gwa Mukama guli mu kuyita aweddemu amaanyi ogenda kufuna omukono gwa Yesu guli mu kuyita buli ayina endwadde genda kuwona omukono gwa Yesu guyite gusumulule gubambale ekiro ky'olwaleero gubasumulule era gubawo omukisa kubanga twayingidde mu kifo kino waliwo omukisa waliwo amaanyi ga Katonda waliwo obuyinza bwa Katonda Mukama abampera omukisa abanjagalire abankuumire musule bulungi mubeere bulungi mweraba.